Abazigu b'emmundu abatannategeerekeka bazinze omusuubuzi wa mobile money mu maka ge ne bamunyagako ensimbi ezisukka mu bukadde busatu era ne bakuba omuntu omu amasasi agamuttiddewo. Namutebi Doreen nga mukozi ku mobile money mu kabuga k'e Bulaga akasangibwa ku Mwenda ku luguudo oludda e Mityana yalumbiddwa abazigu nga bano bamuteegedde mu kikomera mw'asula wabula nga basoose kuwamba balirwana be bonna ne babassa ku mudumu gw'emmundu nga bwe balinda Namutebi ave ku mulimu. Namutebi olutuuse awaka, ababbi bamulagidde okutuula wansi era ne bamulagira okubawa buli kimu ky'abadde nakyo omubadde akasawo akabaddemu ssente wamu n'essimu nnya z'akozesa ku mobile money. Olumaze okumubba, adduse kiwalazima nga bw'akuba enduulu n'ayolekera ku poliisi y'e Bulaga wabula bw'atuuse mu luguudo asanze aba bodaboda n'abategeeza nga bwe bamubbye olwo awo ne batandika okugoba ababbi. Bw'atyo omukono alannamye n'okulannama bulungi. Yabadde wali eri mu kukolido yabadde ali netutuuka wali okugyayo ezo engoye netugamba mutuule wansi netutuula netugamba muleete byonna byonna byemulina nze nabadde mbigaanidde ebyange nangamba gweoyagala kufa nakokinga emmundu. Aba bodaboda bategeezezza nti babadde batuuka ku babbi ne babasongamu emmundu olwo kwe kukyuka ne bava ku by'okubagoba kyokka ne balaba munnaabwe abadde yeevugira ebibye ng'abadde amanyiddwa nga Hussein Mutyaba ne bamukuba ekyasi ku mutwe ekimuttiddewo. Abantu baweta babiri eh. nga bali ku ababiri bali omulala bali abadde bakulembedde kubaddeko emabega ng'alina akajaketi kaliko ebigambo ebyeru kati n'owemabega agamba ababbi baabo ababbi baabo nange nengisamba ngobe kati bwentuusa oli gwembadde ngobe naye ng'agudde. Abantu bakungaanidde awakoleddwa ettemu ekisannyalazza ebyentambula okumala akabanga olw'omulambo ogubadde mu luguudo wabula nga kitwalidde poliisi ekiseera nga tennatuuka mu kifo kino so nga eri kinnya na mpindi n'awakoleddwa ettemu. Abamu ku beerabiddeko batutegeezezza ng'ababbi bano bwe baabalabyeko nga n'abamu baabayiseeko mu bitundu by'e Busega nga bavuga ndiima ate nga bali ku ludda lwe batalina kuvugirako ng'ate tewali abagambako. Seeko buseka naye nga bavuga wanuwe babadde bantomedde nempugula kati babadde bagudde mu ndala emabega kati wabaddewo abatrafiki ababadde bayimiriza ekimotoka ekiriko ebyokuzimbisa kati awo ne bafuna kagapu ak'okusobola okutambula obulungi n'omuliro gwase tugenza otuuka wano ngewaffe agudde awo naye ng'ava kumpitako ng'agoba abasajja babiri. Bano balaajanidde poliisi okufulumya ebifaananyi by'ababbi bano mu bwangu kubanga ekifo we battidde Mutyaba kiri mmita ssatu zokka okuva ne kkamera ezaateekebwa ku luguudo ate nga ne kkamera za bbanka eri okumpi zaabadde zikwata byonna ebyabadde bigenda mu maaso. Owa boda ono bamukubidde kumpi ne kamera wenyini. Muzeeyi alagire abasirikale bagende mu kamera bakwate abantu abakoze ekikolwa ekyo. Tulyoke tumuwe akalulu. Oluvannyuma poliisi ereze kabangali yaayo n'etwala omulambo mu ggwanika ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Abooluganda lwa Mutyaba batutegeezezza nti we baamuttidde abadde ava kulaba mukazi we abadde yaakazaala ennaku ttaano emabega ng'abadde ali wa mwannyina gy'abadde ajjanjabirwa. Tutuuseeko mu maka g'omugenzi Mutyaba amakya ga leero agasangibwa e Ssumbwe nga tusanze mukyala we yaakatuuka ng'ono atubuulidde ebyabaddewo nga bba tannattibwa. Muganda w'omugenzi Asuman Sserunjogi aliko by'annyonnyodde era n'asaba poliisi enoonyereze ku basse muganda waabwe kubanga baamusse kamera zibakwata. Basobole okunyonyereza balabe baani abasse muganda waffe tufune ekituufu tufune obwenkanya. Tutuuseeko ne mu maka ga Namutebi eyabbiddwako ssente n'atubuulira ebyo ebyabaddewo mu kiro nga ne balirwana be batunnyonnyodde engeri gye baawambiddwamu. Omwana amasanyalaze n'akola ki n'agaggyako with the fear. Wabula ono akukkulumidde poliisi y'e Bulaga gye yaddukidde nga baakamubba nga yasanze abasirikale bali mu kunywa mwenge olwo ne bamulagira naye asooke atuule anywe ku mazzi kyokka ng'ababbi abalaba bagenda nga kino kye kyamuganye n'okugenda okukola sitatimenti kubanga teyayambiddwa. Amaanyi tusaatuuka ali n'ogamba poliisi nti ababbi baabano bakola ki batubba batudde awo bali mu byabwe oli naga atuula awo kakkana onywa amazzi. Kizza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.